Muga kulembede ya Amasengejje olunaku olwaleero. Abantu abandi batunyuma nnyo ffe. Mufe tetusoma nnyo. Ekigudde e Buddu kyaludde okulabika. Ebibuuzo by'amasomero ag'amaanyi tebyakomyewo. Jjukira nti ensi gy'ekoma ogunjuka. N'abakozi b'ebikyamu nabo beeyongera. Linda otegeere lwaki baabikutte. Yakwatibwa Jake mu maaso g'abayizi. And you have gone ahead to discuss. Abolukiiko olufuzo lw'ekitavu boogedde mazima mu kakiiko. The idea came with a figure of 6 billion. Because you had already said. It hasn't been discussed at the board. Ensimbi obuwumbi omukaaga Minister Betty Amongezi yasaba mu kitavu tetumanyi yazisabira. In terms of the view of either approving the 6 billion or anything like that. Why? Neera twazimuma ku lw'abakozi abatereka mu kitavu. It doesn't have a work plan. Nyina w'abawala ababiri abuulidde aba gavumenti abagenze mu nzigo ttaamazima. Omwana yali mu P7 ne mukulu we yali mu Senior 4 bonna balojja. Baafuna embuto mu kazigo kamu ate mu biseera eby'omuggalo.